Media Choice Television, its presenters, associates, and affiliates may not be liable for views shared on this program. Age restriction and viewer discretion is advised. Leka tutandikire muleme kutandikira katambike mwalabye. Okuba nnyonnyola ebintu bino byonna mbitegeere naddala nga nnyonnyola abantu abategeevu kantandikira eri ku mirundi nga tannaba kufa. Lwe mujja okutegeera ebintu bino mpaka ku bye mbadde mwogera n'abadde boogera eby'ekisiru mwejajinge. Ekisooka, mwali mwebuuzizzaako ekibuuzo Tamale mirundi yafaaki? Maama wa Tamale Junior ng'aleeta Faaza. Mbu Faaza abagatte empeta. Omusajja ali ku katanda afuka mu kidoli. Eyali yetwala mu ttooyi ng'alina peyiro eya bbulu eri mu kitanda wansi ng'oleeta Faaza abagatte mu mpeta. Was that really the time to have a wedding? Why would you bring a revelant? Era Faaza naawe okijjukira. Mirundi wamala okukitegeera nti no bamuleetedde Faaza, bamuleetedde ani, bamuleetedde Faaza amugatte ng'asikayo ebigambo bibiri bye mumanyi. Ng'asooka awemula Faaza okuva ku kigere paka ku mutwe, Faaza yeegoba yekka. Nga lidduka lifuluma eddwaliro lyaki? Lyekisubi. Jangu nnyonnyola abantu. Mirundi yalina ekigambo kye yayogera ku lwessande. Ayo ekigambo kye yayogera kyebuulirireko mu famire. Maama waali okasituka ave mu ddwaliro. Maama wo mu ddwaliro yavaayo ku lwessande mirundi yafa lwakubiri. How sure was she that her husband is going to die? N'agenda mu saluuni n'asiba akaviiri n'asongola n'enjala n'otunuulira. Wenominating otya okubeera omusika unless vaayo kiklarifying. Omusajja ebyamutta. Omukazi asaba bintu. Omwana yeyita musika. Omusajja akyali mulamu. Wabula mulwadde ali mu ddwaliro. Omwana ali ku vidiyo nze musika. Maama ali mu ddwaliro mpe ebintu. Aliese Faaza batugatte. Nga lwaki tofa pressure? Omusajja mirundi alina omusajja gwe yali tayagala. Olwaleero erinnya kandisirikire. Gwalumiriza. Tiyamwagalira bakazi be. Bwe yali kuva bbiri bayawukana bbiri yali mukwano gwe. 2012 nze ngenda okwatagana emirundi 2016 na musango omusajja oyo tamwagala. Maama wa Tamale Mirundi Junior ku lunaku lwe bawuliriza ekiraamo ky'omusajja yajja n'omusajja mu kusoma ekiraamo okulisiivinga ekiraamo ky'omusajja Mirundi gwe yafa agambye nti yamwagalira omusajja n'amuzaalamu n'abaana bali be mbadde ngamba anti byaddogo bya majini g'entwetwe. Entwetwe naffe tumanyiiyo. How? Mwaba social media kambabuze. Chichi. Echali chilesa mama oyo umana. Omusajja gwe yafa agambye. Ntitamu agali lakoda ate bakolagana. Base mba yo kuogiro wa 2015. Biri ya mucha wa 2012. Nageza kwa kuogira. Why would you bring? Mirundi gwe ya considering anti no mwami wo. Wachi waliwa mleta mu meeting. Abana mwebazo kusomere chiramo. Oba ne sajja eriyo ndi ogere erinnya. Naye mujooga. Bantu mwe mujooga. Famire bwe bayita babuulirira ne mugenda ku social media babawolereze. Ensero oze mbuno muli ba angels. Leka tubyogere. Ogenda otya mu lukiiko olu receiving ekiraamo. N'ogenda n'omuntu gw'omanyi nti bawe yafata mwagala. Abasajja lwali lwe twekwasa. Ne wekwasa nti omusajja oyo yakwagalira omukazi. Naye nga si bituufu. Naye tewaali kikoze ku lunaku lubaana lwe baze ku receivinga kiraamo kubanga bawe yali ayogera nnyo yagenda n'agambagamba abaana be nti bannaye bwe nfa ng'omusajja oyo ayina abaana abatwali bamumye engoye omusajja ayina engoye ze omukazi agamba tebaleeta ngoye za mujja wange nange nnyina ezange John ajja asanga kitaawe addugala akwata 5,000 amugulira engoye mugaano zimugira mwagaano zimwambaza muzikutte muzitutte wamwe katuwazze ozunga nazo mu kakeesi baakaganye akakeesi baakalesi wali ku lwaza genda okwata akakeesi ko okatwalira abaana bo. Nawe uwo inayo abaana abalenzi. Wabanga kitaabwe yafanga alese engoye. Kiki ekikuleese engoye? Maama Fino mpulira. Akakeesi. Okigwa omanye bimuteeka mu kakeesi. Maama Fina. Omukazi yazenga bawe yafa. N'aleetera ab'ekika akakeesi. Tewaliwo mu bbaluwa eno we bagambidde nti omwana bamugobye. Mwabafuula aba social media abategeera. Mwawabye. Ebbaluwa egamba. Oluvannyuma lwa Tamale Mirundi Junior okumanyiira n'okuyisa olugaayu mu kitaawe mwami Sali mukulu wa kitaawe amugobye okuddamu okulinnya mu makaage Sali katika mbuuze mwabadde mwagala omwana ajja avume kitaawe
era amugambe mwana gwonvumye bulungi nolulalo okomanga ono nvuma oba oba mwakula mutya mbalamusizaako mwenaje msinzire kubanga mtulaba erinnya lyange yenze Ssaalongo Kanka Kapita nze mutesteso w'okuntiko wa Media Choice Telefina nange ndi mukozi ku mukutu guno nyinako programu eyitibwa olunatawambwa era gyenzize okubaweereza I have come here to state facts nga sinabana kutandika bintu bino kantandike n'essaala eno naye tondera Katonda omuyinza wa buli kantu nammwe baganda bange nti nyononye nnyo mu kwogera mu kulowooza mu kukola ne mu butakola gunsinze gunsingidde ddala ekindeese olunaku olwaleero nalabye abantu bangi omanye ennaku zino nakendezaamu nnyo mu kwogera mundabizza ennaku nnyingi nange gye neerabizza sibanenya naye kasita ndaba ng'ekintu waliwo ekikwata direction enkyamu nzija nembaako bye njogera olwaleero These I'm going to state facts. Size kusakanya, size kweyogerako yadde ki. Norwecho nsabe kisonyiwo okuva eri bafaaza abeddiini y'obukatuliki. Programu eno ngikoledde abasajja mwenna nga mulina baganda bammwe nga nammwe munaatera okufa nga temunnatuuka. Abasajja tubonaabona n'otukuva okuva mu bulamu bw'ensi eno olw'ebyana by'ozaala ebitalina mpisa ne bikutuusa okufa nga tonnaba. Muli eyo muli balwadde pressure zibakuba naye ng'ekizibakubya si lwakuba nti temuli bagagga akasente mulina ekyokulya musobola naye muyina pressures olw'ebyo bye musitudde naye ate kano nkaweereza abasajja abaganda mukuumye nnyo empisa temwagala kuswala ku mitala gye mubeera muli baami basaabasajja Kabaka kati mutuulira ebizibu ne bibalemaladde n'okubuulirako kubanga otya okugamba munno ekizibu ekyakutuukako ne mutuuka okufa Echo nzize obakolera video ne bayambe nnyo mu bulamu bwammwe mugiyigire ko gwatannafa naye nze ngaali wano Kanka Kapita video eno nginoonyaamu justice I'm seeking justice for my dead friend Tamale Miruni nzize era nga nja kufuna obwenkanya noonya bwenkanya okuve omukufa kwa mukwano gwange Tamale Miruni kakati nzize wano babuulira facts ekisooka Ntagala okweyanjula nti nze abadde omuyambi wa Tamale Miruni personal assistant owamawulire era tukoze okuva mwaka gwa 2016 nga yansomesa bwe twakola omukutu ne tutandika okukola nze kennyini nannonda okumutunuulira mu nsonga era yanziza mu kyama mu bintu bingi kaakati newankubadde nga ebyama n'ebyomunju tebitottolwa muntanudde munyiziza Naddala abantu abali ku online n'ensalawo ebisinga nga n'abo be nabikuumira ebyama mutandise okwebamba mu bantu ne mutandika okufuuka ebyeneena kakati n'ensalawo ne ngamba nti owaaye weyanneesigira yali akimanyi nti luliba lutalo ng'avuddewo nja kulumulwanirako we ndisobola okutuuka era y'ensonga ensabiza essaala eri abagitegedde mugitegedde abantu bangi muzze ne mwogera oluvannyuma lw'okulaba akatambi Famira y'omugenzi Tamale Miruni yazze ng'ebonereza omwana waayo ng'eyagala okumugunjula era n'ayitibwa najja muyina akatambi ke mwesibyeko nga buli kirerya buli yali mu amaka abaavuma bannyaabwe ne babagoba mu bika kakati be bazze okwogera ku nsonga naye muwabye I'm going to first put straight that conversation musooke mwenna abagudde eddalu nga muyina bye mwogera musooke mudde mu direction entuufu Ate buli kye ŋŋenda okwogera si kyejjusa. Oyo yenna nkyawo olwabye ŋŋenda okwogera. Sawuli yaako kiri erimmwe. Kansooke nzigyewo obubaka buno kuba nnyinza okubwerabira. Ekyaddala pulogulaamu ya leero nga zigiwa obudde. Bwe nali nkola okunoonyereza, omukutu gwange gukola nnyo ku kunoonyereza ku bantu people, politics ebyobufuzi, current affairs mu mawulire saako ne culture. Naye noonyereza ku Bwakabaka ne nzuula. Omukyala asobola okubayambako mu nzijanjaba ey'ekinnansi ayitibwa Senga Mukoki. Senga Mukoki ajja bayambako mu abayina abaana nga mutufu wamuwerera n'akufuukira ekizibu ng'okoze akasente k'ebyaddala naye ng'ekikutawaanya famire. Bwabanga waliwo ensonga ebatawaanya ng'eviira ddala mu buwangwa
ajja kujiba yamba mukubire ko ku 7502600. Abasajja tokkiriza mazima kuva mu nsi eno nga famire yote kwatagana nga bino betugenda okwogera leero. Musange ku 7502600. Mwabakyala abeetaaga ng'omwami yakusuulawo, mwe bano nti omukyala omutadde mu senta akwekyangirako, abalina appointments ezitatuuka, bwebyo bye bitayitamu, ojja kumusanga ku 7502600. Olunaku lw'omukaaga oluyise, famire y'omugenzi Tamale Mirundi mukulu we Sali Sembuya yayita olukiiko, ng'olukiiko olwo lwali lwalabikiramu abo be mwalaba. Amannya agamu sijja googera okuggyako abantu abatonotono. Ye nga mwami Sali ye yaluyita ne luvaamu akatambi ako ke mwalabye kasaasaana. Mu dakiika 15 nga mutabani wa Tamale Mirundi Junior afulumye, akatambi ako nali nkalina ne nkasirikira. Ne ngamba waayi newaffe waliyo ebizibu, lwaki neesiba ku bya famire endala? Naye kaakati muntanudde. Bwe muba mu discussinga mulina ebintu bye mwerabira, naye nawe sijja kubajjukiza, kankole byandeese wano. Bw'oba oyagala okutegeera ensonga zino, abantu mwenna abali muzikubaganyako ebirowoozo kambabuulire. Leka tutandikire, muleme kutandikira katambike mwalabye. Okubannyonnyola ebintu bino byonna mubitegeere, naddala nga nnyonnyola abantu abategeevu, kantandikire eri ku Mirundi nga tannaba kufa. Lwe mujja okutegeera ebintu bino mpaka ku bye mbadde mwogera n'abadde boogera eby'ekisiru mwejaajinge. Ekisooka, mwali mwebuuzizzaako ekibuuzo Tamale Mirundi yafaaki? Mwali mukyebuuzizzaako? Nsinziira wano nga kankaka okutegeeza ensi eno, bannange basajjamu abali eyo nga mulina abakyala, nga mwazaala abaana mu bakyala asukka omu, mulabye mugenda kufa bubi, mukwano gwammwe yafa bubi. Oyo gwe mutwala ng'omuzira w'eggwanga lino amagenda ge gaali mabi, omusajja oyo yafa bubi. Yafa alogootana, yafa aweddeyo, yafa enfa gye Sali agaliza musajja omu ku mmwe ali eyo afe, ng'ate abantu we bali balaba. Now let me tell you before Tamale Mirundi nga tannaba kufa. Nsaba kubategeezaako era ng'ekigambo ekyo bwe nkyogedde, bw'oba onaategeera ebintu bino kambabuulire. Tamale Mirundi ekyasinga omulwaza, omusajja oyo yali mulamu ng'ali steady. Ekimu ku byasinga omulwaza n'okumutwalanga mu ddwaliro yali pressure. Abasajja kati tutandike okwogera, yali ki? It was pressure. Yali pressure. Emirundi ng'egiwe egiwereena nze kaakaka gye naliko nga tugenze mu ddwaliro okumutwala, nga n'eddwaliro tusoose kunoonya eryo eritaliimu muntu ayinza kumutta w'asobola okubeerera seefu, nga tumaze kweso sooti nga ne tunoonya amalwaliro wa w'anaafiiringira seefu, ne tunoonyayo limu eririmu omwana we tugambe nti eryo gy'anaafiiringira seefu. Omanyi obunkenke obwo bw'obeerako ng'abokujanjaba we bali naye nga tolina ddwaliro mw'osobola kuyingira? Omusajja oyo yali alwadde pressure. Awe tutandikira pressure, yalwala pressure ekyasinze okubeera embi gye bayita pressure ya wansi. Bwe twamutwalanga mu ddwaliro pressure, kambabuulire pressure yava ku ki? Omanyi mudde eyo ne mwogera ne mulowooza nti nno muli bategeevu, buli omu n'aleeta gwe bagoba mu kika ekyewaabwe n'aleeta okusinziira kwe bangoba mu kika, nange embeera yange eri bw'etyo. N'olaba omusiru nga yakafumbirwa mu mali ya 15 nga ye kennyini talina w'atereredde, n'ajja atandika okuwabula ku nsongeza omusajja yayina abakyala nga yafa weebali. Kati n'otunuulira abantu nga ye n'obufumbo bwamulema, nga musiyazi, n'otunuulira n'omusiyazi ne bamuteeka mu kamera, talina mukazi waka wabula jajuwe ng'ensonga za famire. Kakati mmwe mugenda okukitegeera, basajja mmwe mu Uganda abali muno tugenda kufa bubifa abasajja. Omusajja oyo yafa pressure yava ku ki? Kambabuulire. Tamale Mirundi olunaku lwalwala pressure, lwe lunaku lwe yazuula nti omu ku bakyala be gw'alina ku baana baazaala mulimu babiri abatali babe. Emboozi tugitandikira awo. This nabagambye anaanyiiga, anaawulira obubi, aneekoza, shauri yako. Bibyo olunaku Tamale Mirundi lwatandika okulwala, azirike tumusitule tumutwale ne mu ddwaliro, ekyo kivuddeko mabega nga sinaba nakumutwala mu ddwaliro. Ekyalwaza Tamale Mirundi pressure kwe kuzuula nti bwe yagenda okukolera Museveni ng'akyali musajja munaku,
naleka wabachala mubachala be mulimu omukazi aina abaana nga babiri sibabe ngani yabazala umuchala we ngomu ku mikwano je ejo kulusegere omusajja ono nga ali mukuweereza Museveni basajja mwe mumpulirize bulungi nga ngomu ku bachala be bwe yagenda ng'okuweereza President Museveni kale nkoola abali mu State House nenkoola abasajja abali eyo ku missioni abasirikale abagenda okutulwanira Somalia wano nga mulina abakazi omusajja ekyamulwaza pressure yasooka n'okulaba nti obulamu bwe eyali anyirira yakogga n'asigala magumba lwe lunaku lwe yazuula nti gye yagendanga ng'abonaabona mu bakyala be mulimu omukazi yazaala abaana abatali babe n'atabuka n'anywa omwenge obulamu ne bwonooneka n'agattako frustration namba bbiri bingi nnyo naye tugenda bitandikira eyo kaakati muyinza okwebuuza bino lwaki tubyogera kati ngenda kumbooza eno eno erimutamala emirundi junior ngenda kumbooza eno erimutamala emirundi junior nabagambye shauli yako anti nawulidde mbubona ayogera amazima mulimu abalina eddogo buli musajja abaako lwanaafa nange kanfa olw'eddogo naye kambyogere bwe mbulira mbu mulimu ebiteega ebyo naye ebiteega tujja ebiteega biri mu nsi eno temutukangakanga temututiisatiisa biri mu nsi eno leka tudde wano omusajja nga alwala omusajja bw'atandika okulwala bingi nnyo naye kansooke nkomaawo be njogere nabo ku joy standards amutiikinga mubimanyi mubimanyi naye obutagenda nnyo mu diipu mwebyo kanalowinga emboozi eno njireete etuuke dairekiti kukyekyabadde mu miitingi eyo omanyi mwalabye akatambi abategeevu ne boogera nebaza nnyo kazibwe kapo nakulabye oyogera wayogedde bulungi nebaza nnyo kuku wazabanga nakulabye obyewala ate nga naawe obimanyi kuku wazabanga nakulabye obyewala kasuku n'ebigambo bye njogera bino ababimanyi sinze nzeka nenda ba obusajja ali obusajja awo bwe nalabye obulala buli awo tebulina nnyo magezi buze gundi andoosa obusajja buli ku social media obusajja bwakula amagezi ne bugaleka oba ku myaka emeka bwo ne bugenda muwawa kati awoobyawo nga boogera katugende mu meeting lwaki mukola discussion ku katambi akabadde akeddakiika emu mumanye ebyabadde mu meeting we need to discuss byabadde mu meeting abeera nga mbye ŋŋendako kuba bulira facts ezabaddeyo kambatwale mu ddwaliro tamale emirundi ng'afa omwezi gumu tamale emirundi alina ekintu ekyamulwaza kyamuleetera pressure bambi musajja watu n'alwala ekyaddala tamale emirundi waafiiridde ng'omuntu one sole person asobodde otubeererawo mu bulamu ye muganda we era bw'oba oyeetaaga okumanya ebizibu bya tamale emirundi genda obuuze muganda we salisembuya owewazzana gw'oba obuuza nga situraba kugenda mu ddwaliro ku bulwadde buno obusembyeyo tamale emirundi alina ekintu kyamunyiiza ŋŋenda kwogerako ku byamunyiiza byalinga bina naye ŋŋenda kwogerako bibiri ekisooka kati ŋŋenda ku maama wa junior ne junior omwezi gumu nga tamale emirundi tannalwala pressure kumutwala mu ddwaliro maama wa tamale emirundi junior maama nkwetondera ate seetondera gwe ng'omudde etondera omwoyo gwo ŋŋambye nantandika nti neetondera katonda omuyinza wa buli kantu omusajja ekyamutta famire ebituufu ekyatta omusajja ono famire yakontributinga ebitundu nga 65 ku kusereba kw'obulamu bwe n'atuuka okufa nga mbagambye ŋŋenda dda nalowingirako ebyo byokka ebikwatagana ku luno olutalo ebingi mbireke ebingi ebiri eno mbireke omwezi gumu ogw'emabega nga tamale emirundi tannaba kulwala kutuuka kumutwala mu ddwaliro maama wa tamale emirundi junior yakaka bbaawe okumukolera endagaano ng'amugabira ebyobugagga omusajja kyamunyiiza omusajja yanyiiga buli mukwano gwe yakimugambako ti naye ddala kikyesiwadde mukazi oyo kikyesimuwadde
omukazi atuuka otya yategedde atya nti ngenda kufa yategedde atya nti ngenda kufa maama w'omwana oyo najjende wa bbaawe siwakana yali waddimbole bbaawe n'amugamba nkolere endagaano mpe ebintu ngamba abasajja buli yali akiwuliddeko omanyi ekyampa ebintu tamala emirundi yanyiiga yalwala yagaana okulya yanywa omwenge yanoonya bapasita bamusabireko yanoonya gwabuulira n'abula mulabye musajja kuzunga wuyo wa kakande wuyo wa bugingo wuyo waani ekibadde kimuluma mubadde mukimanyi manyi otunuulira abantu nga boogera n'ogamba bannange bano anaye faruuku oli haaji ni abantu bookyaza faruuku oli yutuba munnange kuba wano wetujja akasente naye bwe bituukanga mu nsonga oli naawe musiraamu osobola okuba nga ojja kuzaala abaana obanga oledde obalina abasukka mukazi omwe leka kuleeta birerya kumenya bantu mitima taamala mirundi mukazi we yajja gy'ali n'amugamba nga tonnafa mpa ebintu omusajja nga yeekwata ng'addukira ewa muganda we ng'agamba baaba sali omukazi ammazeeko emirembe ansaba ebintu baaba ŋŋenda kufa baaba ŋŋenda kufa omukazi nga ansaba ebintu omusajja ng'agamba bwe kiba nga kyekiwa omukazi essanyu tukulubuuta endagaano ng'amuwa endagaano omukazi ng'asaba bino wammanga nti ennyumba y'ekyengera yiyo taamale mwewampasiza sayini ngaawo nti ogimpadde kyokka yagibeeramu sayini nga nti ogimpadde ettaka ly'ekyengera sayini nga nti olimpadde ennyumba gy'olina mukyala ewammwe ekalagala sayini nga nti ogimpadde ebintu bino mugende mubibuuze mukulu we mwami Sali nga bagezaako okwewooyawooya nga bagezaako okwekola biki nga bagamba yii bannange taamala emirundi ng'aluma ejjiritanga ng'aluma ejjiiko ng'agamba bannaye bwe kiba kyekinampa emirembe mundeke omukazi mumuwe ebintu abasajja mumpulira bwe mba temumpulira nanamwe mujja kufa mutyo omusajja ng'akulubuuta ndagaano ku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 k
muta yabimuwa bubulamu omukazi oyo kyatamanya kye yakola bannaye nabagambye saagala kumanya zisiri waki bwe mubanga biranyiza okubyogera bino ebigambo sibyogera lwammwe balamu mbyogera lwa muzeeyi tamala emirundi epuresha gye yagijja okutandika okufa omukazi amusaba ebintu nga bagenda wa mwami sali mugende mumubuuze batuuka mu meeting ey'okugaba ebintu bafuluma bamaze okufuna ebintu let me question mwe banaabawala waliwo ebiwalawala n'abawala n'abakyala abava mu bufumbo waliwo n'abantu abaasobya bakitaabwe mugundi nga mwajuwinga bye mutategeera mbalaba mwambala budwesi bw'emitwalo ebiri ne mujja ne musalako ne mutandika okwajuwinga where on earth do you find mama finance asira mama nyinyonyola omukazi atuuka otya okusaba bbaawe ebintu nga mulamu omusajja yalwala n'agamba n'abuuza muganda we baaba ngenda kufa tamala emirundi bwe bamala omusaba ebintu twali tetulinaade nusu kikumi n'agamba mundeke yakaaba n'agamba mundeke ngende ndabe ku mmange yali talinaade nusu eki mugende mubuuze mwami sali n'amuwa emiliyoni ya senteji agende wa maama we abuuze maama we yazza musango ki omusajja oyo ng'akwata ekkubo ndooza baddereeva mumpulira abadde bavuga muzeeyi nga muvuga muzeeyi nga talinaamu yadde n'ekikumi ayinaawo omuntu gwe yaweereza meseji munene mu ggwanga sijja mwogera omusajja afudde mwavu bambi afudde n'ennaku teyakoma kuba mwavu yafa n'ennaku ng'agenda alabe ku maama we yalumwa olwalaba ku maama we ndooza yakaaba na bukaabi n'akomawo e Kampala neyeekweka yatuyita nze n'omwami omu n'abaako byatugamba olwaleero ebyo byombyesirikidde tumuwooyawooya kakati ajja atya anyiige ng'omukazi amusabye ebintu emabega awo omwana oyo tamala emirundi junior mutabani nkusaasira kubanga kakati bino ebintu bya social media nze nabikuyingiza era bwe nali nyina endagaano naawe leka nkubuulire bwana junior ng'okyali Makerere okyalina essaati emu ya square ya papo nga tolina kiddako
Zene chitao tuatula. Nengamba mzee itamale. Tinayoso meseza abana bobo. Nanga temulia ina diguli ya mauli. Nagamba abana bajigana. Kuba abana abange besalira wo. Chebana ya galo kusoma. Nemugamba kamfuneyo mwana omu. Tumuyingiza mauli. Nsabo kutegeza. Tibanobo naboli nabo. Bunobulenzi bwowe changa nabo ku social media. E ya kutesezo je maulire. Bamuita kanka kapita. Chitawe ya mvuma, nanvuma, nanvuma kumala wiki nangambo yo. Mwana tomu yenge za maulire obo nzise. Nemugamu ze yo mwana ali articulate. Omwana ina common sense. Omwana ilambuli kimutu muyingize. Ero jukira. Muze yu obo ya mala nemukirize sa. Yatu itanze na awe. Na agambo mwana wange. Kasatu ino omukutu ugafe. Mulekakole omukutu ogugwe. Na akuwa milioni. Nampa milioni mumu emi tuwaro nsambu. No jiba. Ya jituwela kujoista. No itabani bano. Bemwakole omukutu ugwasoka. Yali kitawa kuagaliza nzeni na kuyingiza. I'm the one. So bwembanku kubulirira. Listen to me. Kubanga nzeni na kugamba. Njaga lovele musika wachitawo mu maulire. Saa kutuma kwa musika. Njoli wachika. No, I'm the one who proposed it to you and you accepted. Mubu video wetuwa sokokola, I produced you and brought you, so listen to me. Ebintu bino byemba gamba, the video, ne e family zino zombie zogeru wako. Na ulido msajyo, munga gamba. Mbu wali uo, muna maulire wa family, mbu wa family, wa mnawali wa family yezana. Mbu zeni muna maulire wa family. Nze ngantani kwa producing a junior. Video nazikoli langa wa mama weche ngera. Mumanyiru wachina vayo, nenego vayo. You know why? If you want facts anyway, if you're to be booked, kubanchi mani mugja kuleta, no, mulete bili. But listen to me, young man. Me and your father brought you here. Kanzireyo kunsonga. Omusajjono, kye kyamunyiza. Tamale Mirundi Junior, ne mama we. Sako na abalala, sagala bogera. Kanjogereko bano babiri. Na abalala. Bali baina bato ne kitabu. Ya bintu. Tata atuwe bintu. Fatuwe. Atuwe bintu, atuwe. Olutalo olwo okutuka Tamale Mirundi omulaza pressure, lwali rumaze banga deni. Era Tamale Mirundi Junior, yajja n'avuma tata we okumwogoloza. Ekyamuleeta okuvuma kitaawe mwe temwakimanya, yali aganyo basa iningira endagaano y'ebintu, omwana najja n'amuvuma. Omwana bwe yavuma kitaawe, kambabuulireko bannange, omwana bwe yavuma kitaawe, omusajja naye ekyawa n'agamba kituuse wano. Naye olutalo lw'omwana okujja okuvuma kitaawe lwatandikira ku Joyista. Tamale Mirundi Junior oyo oluvannyuma lw'ye ne maama okubanga balina ebintu byebakaayanira yalumbako kitaawe we twali tutula ewakaliga ku Joyista n'akwata kitaawe ttayi n'amugwa mu bulago n'amugamba gwe kisiraani gwe. Maama wange ali eri akusaba bintu oli wano onywa walaje akasajja akanyuka awalaje. Oba mwe basajja mwe abatuula ku Joyista mumanyiru wachi nava ku Joyista awo nze mwe abasinga abaliwo nze nabaleetawo okushootingirawo video. I'm the one who started shooting videos there. Nino bitunuulira bijja nebyogera nebyogera kino nebyogera kiri nebyogera kiri munamwe mulina amaka. Can you imagine that embarrassment? Twali ku Joyista omwana najja n'akwata kitaawe ttayi namugamba mama angalirya abonaabona lwaki tomuwa ssente z'awaka. Yes, abakazi abalina abaana abalinga Tamale Junior muyinza okusinika amannyo ne mwesesa ne mugamba aha yoyo mwana gwe nalizadde. Imagine yingira mu bufumbo omanye ti omusajja gwe nafumbiddwa wakala kiteeno ate toddira abaana kubala waganyiza kuba kati zino ze side effects. Nja kutuuka ne ku mama Fina eyo nanja kutuukayo omwana ngajja ngaakwata kitaawe ttayi abantu ba Joyista abaliwo Michael kimanyi bulungi nnyo n'abasigadde nga mumenya emigo. Mwajimenya kubimuli bya Joyista nga mukuba omwana emigo. Mwema mutasa kuchitawe. Omusajja n'agenda n'agamba n'ayita omukumi n'amugamba janga ukakube sasi kafe. Janga ukakube sasi kafe. Si mwema atasa omwana. Ne mubulira omwana ebigano omwana yakuba oyo omwana yakuba kitawe ku Joyista misana tuku abantu ne babisirikira. Nga kiki baagala bintu. Musajja n'alwala. Omusajja naku ya muluma. Omusajja n'akola buli kimu. Walaji n'afuka walaji. Saja natani kugatikanga kino mchino. Eyo nga tuvuddeyo. Bumba mala. Omwana ya janavu machitawe. Ai. Nze gwemula bano kanka kapita. Njagala okubategeeza ako mwe. Abogere vye chisiru. Mburuachi bagobye Tamale Junior mchika. Inze. Naba ntube ngendo bagamba. Fetu alemesa chitawe mugo wa mchikanga achari mulamu. Omwana bwamala okuvuma kitaawe. Kwa muvuma ku social media. Mirundi era yalwala ne tumutwala mu ddwaliro.
nagano umwana oyo mulaba. Bwe yava mu ddwaliro najja nayita abantu bano wammanga. Bali bataano, nina kwogerako babiri. Nayita mutabani we John, nayita n'agende wa mukulu we mwami Sali. N'abagamba ngobye junior mu kika ne baganda be bonna. Omwana oyo yankuba ku joyster. Kati omwana anvumye n'agamba tali wa kika kyange nange mutadde ne maama we kubanga maama we ya muwaga. Tamale bwe yagamba. Ne maama we mugobye kubanga ya muwaga. Bana abantu abogere by'ekisiru ngena ne mbatunuulira ne ntunuulira ngambo bamwe wamwe babazaala lwakumeka okutaali musana. Babazaalira mbitooke tewali yadde kyaddooba. Temwala bako. Temwajjira mu kitangala mwajjira mu nzikiza. Kanebuulire neetondera Katonda omuyinza wa buli kantu nammwe baganda bange tinyonoonye nnyo. Nyidadde nsoma ku ssaala eyo n'enzirayo. Tamale mirundi. Omwana bw'amala omuvuma ng'ajje wa muganda we. Ng'ayita mutabani we. Ng'abagamba nkankuuta ebbaluwa. Egoba omwana oyo. Kambabuulireko. Tamale mirundi yagoba Tamale mirundi junior mu kika kye. Ebbaluwa eyo ne tugimulemesa. Naye njirinako wano kopi. Bwe munaaba mwekyanga nja kugibawa ng'awandiika ebbaluwa. Ebbaluwa yagiwandiika ennaku z'omwezi nga 16. Tamale mirundi omwana ono yamuvuma n'asooka abireka. Ennaku z'omwezi nga 16. January 2024 mirundi ne yeekyawa n'awandiika ebbaluwa egoba omwana we mu kika. Ebbaluwa yegamba bw'eti. Ngenda kusomako bitonotono kuba byennyini okwogera olwaleero bingi. Exclusion of Joseph Tamale Mirundi Junior. Bla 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 bla. Kulika erinnya Bridget. Kulika amannya gwe gali. Abaana abalala saagala bibayingizaamu. Kansomeko Tamale Mirundi Junior ne maama we. Naye waliwo n'abaana abalala. Nabagambye ntya? Tamale Mirundi ekyamulwaza ayina mukazi gwe yazuula. Nti bwe yagenda ng'okole wa Museveni omu ku basajja abaamuvugiranga oba kuba bwe yabyogeranga nze simanyi awo yatandikira okulwala. Exclusion ebbaluwa bw'egamba of Joseph Tamale Mirundi Junior bla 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 erinya nakabugadeda bla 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 amanya andi namaya njatatara amanya from family gwe mtu oguli ku baruwa eno. Ebaruwa eno yaji addressingira KMP Kampala, Kampala Metropolitan Commander. Naji addressingira ne DPC Kyotera. DPC Kyotera. Mu bintu ebikulu mu summary yamugaana okuddamu okweyita erinnya Mirundi. So si Tamale Mirundi. N'agamba nti erinnya omwana aliswaza lya kitaawe. Abeera jajjawa junior. Yawandiika n'amugamba sinti amugobye ewa maama we. Sinti amugobye mu kika ky'enkima. Yagamba mugobye mu famire. Agende. Ensi ye n'amulamula. Si yagamba nti nno si mwana we. Ebyo nabyo nja bituukako. Era ebbaluwa eyo mu issues yawandiika ng'agamba poliisi. Nabo be yateekako but specifically KMP kubanga byerayogera KMP byali Kampala ebirala nga biri eri Mirundi senior yennyini ng'agaana omwana okumwogerako ku social media ng'agaana okumwana okuddamu okulinnya ku ttaka ly'ekika se eririye nga Tamale Mirundi ery'ekika eririko taata wa Tamale Mirundi Yohana Mirundi ng'agaana ono omwana okuddamu okulinnyayo n'okukolerayo n'okulabisa nti ye mugezi ku lwa jajjaawe. Ancestral land, home in Kalagala, home in Zana. Era nakwata property ze. Tamale Mirundi nakwata property ze. Ebyobugagga bye yali alina. N'abigabira muganda we, mwami Sali. Mu bbaluwa eyo. Bw'amaliriza okuwandiika ebbaluwa. Junior buuza John, buuza taata we Sali. Wankubadde wamuvumye n'akugoba, buuza abaaliwo. Ojja bazuula ku bbaluwa eyo. Bw'agimaliriza n'ankubira kanka kesimu. Tiriri tiriri. Kanka kajangu. Jangu ne kamera. Nsanga ewazana wano waguru waliwo we yali atula waalira emmere. Nanga kanka kavuga tugende wake wuwo ku lw'entebe. Njagala kutuulawo.
bwe tutuuka we wakana ngamba kanka ko ina kamera jije yo ndi coding inze kankaka nyina olutambi olwa video nga tamale mirundi senior agoba mutabaniwe junior na ngamba luteke ku social media bwe ngamba luteke ku social media ne nkubirirawo je yalukolera ne mbebuza ko ne bangamba nawe muzeyo omumanyi mukambwe harabika anyizemu toluteekayo nsaba okukowola buli muntu yabadde ayogera ebyekisiru ti Justin Sirika busirisi na Sirika mu video ne mu kiwandiiko tamale mirundi yagoba omwana we video nze nagirikodinga yasoma amanya ne ngamba nange kanka kanyina gye banzaale wa kanka keninze kalisizo inga yejajjange nange ndi musajja ava mu family emu ku family engundi mubuweereza obwe bwakabaka lwaki ndeetera omwana ono omuto kitaawo mmwemwe umwe video nengituulira mirundi yanchawa era natakola nange videos okumala weeks 3 wabula bwaita wiki emu kuba mirundi nali mumanyi yefuula ngaayagala nnyo abaana be naŋŋamba nti kakaka video bwoba wagiteekayo sooka ogiggyeyo haamu yankubidde amisi kiggundu yakubira muzeyi Tamale nga Tamale junior ne maama we mumaze okgenda ne muswaza swaza omusajja ew'omwana we bwe mwagende wa haamu mwagamba oyo taata tatulabirira biyinza okuba bituufu nze simanyi ne mumugamba nti taata tabawa kyakulya amisi kiggundu n'agamba omusajja bannange takyayina ssente takyayina yadde 10 ebigambo bino bwe mbambyogera bino byonna biwulira mu lugambo bino byonna biwulira mu lugambo mwaba ababyogera mu byaliyo haamu kiggundu n'abagamba temutawanya musajja baamugoba takyayina yadde 10 ebyaddala abasajja mwe mbakakasa mirundi afudde tetulina yadde 10 ne ssente tubadde tuzijja mu bantu nga tukuba ssimu olwessande nga tugenda okukolera program ne tubaako betwogerera ebigambo betwogerera ne batuwayo akasente ne kajja ku ssimu ya muzeeyi pasita Bujingo pasita Kakande abo abantu bonna bonna be mulaba kubanga mirundi yabaddukako n'ababuulira ebizibu bye bimuluma ng'omuntu ne bamusaasira ng'omusajja era baadde bamuwaayo kasente nga mwe muli ne haamu abadde amuteerako miliyoni 2 ye lwayagadde alabirira amakaage era ng'oluziteekako ng'akubira musiraamu musiraamu ng'ajja musiraamu we avuga pikipiki ng'atandika ziga bamu bakyala be okuweerera abaana n'okusasula school fees kasajja gwe akatalina mpisa Tamale oli musajja ono omusajja gwe wavumye kimanyi yabadde akuweerera ono omusajja sali gwe wavumye okimanyi yaweerera ne baganda baabato mirundi yagwamu dda abadde takyayina dde 10 ekiweerera abaana buli school fees yenna owaabaana ba mirundi omuto abato bonna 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 babadde baddukira waani mukulu wo John saako ne taatawo sali gwe wavumye novoola n'otambuza obugere bw'oti ng'ofuluma novoola abantu bonna abakulu b'ebika baabaddewo be babadde bakuweerera abantu bano bakomunisensi kiki ndowooza oba niye basajja mmwe abali eyo bwe mbanga muwasa mubeerangako ebikazi bye mugoba mu mwaka gumu bw'opimanga omukazi omuntu talina magezi nti ajja kufu mu future yalireeta n'okufa kwo kubanga abakazi basinga okuviirako abasajja mu nsi n'okufa abakazi bawangaala emyaka mingi okusinga fe abasajja olw'ebizibu bye tusitula mukimanyi lwaki gwe kaana gwe omusajja gw'ovuma kitaawo bulijjo tuli baavu nze kanka kambaddewo nga tukubira abagagga okwegayirira ssente ne batuwaayo akakadde olw'abaana bagenda kudda mu ssomero maama wo kennyini eyabaddewo gwe kaana gwe ng'ovuma omusajja mwami sali sembuya oyo omusajja abaana be banaye nvuddeko ku mulamwa naye munsaasire kuba emboozi ekyagenda abaana be yabaweerera dda mwami sali ayina abaana muli baana ba muganda we oyo maama wo buli lwabadde afuna obuzibu mu maka ng'addukira waani muzibu makage agage ng'alina byavunaana bbaawe abadde addukira wa mwami sali n'akuba amavi omanyi muganda wampisa bw'ati n'abasolovingira situlina kyakulya mwami sali n'ajjayo sente ate nga naye yawummula ali ku pensioni n'akwata ku kasente kakakasimo n'abakwata n'abawa ne mulya gwe wazeeko n'ovuma gwe kaana gwe serious kubanga bano abasigadde balaba katambi wamuddako n'omuvuma budde obutambi bano abasigadde balaba eno vidiyo gye mwakoze eddakiika emu ebyo biwadde otudde nga weegadde bw'oti gwe singa bakuzaala waffe gwe singa bakuzaala waffe gwe era bibala tebakuzaala waffe singa bakuzaala waffe gwe kaana gwe oba singa nze nabaddewo mu meeting singa nabaddewo I would put you in order kubanga ebyo byewewanikamu n'abantu abakulabye abantu abadde balowooza nti mutabamu nze I'm the architect of your social media journey.
I'm the architect. Ate kitawe ya chikuwa gali za nakuwa ni sente. Ni wankubade wa ziba. Notagula na kamera jiyakuwa. Longo time ago. Omusajjo yo mwami sali. Mwabantu wabali ku social media gwe muvuma. Aina abana. Aina abako. Aina abemikwano. Buli kizibu kibadde kigwa mu famire ya Muganda wenga ya chisolo vinga. Kakati junior. Sawe eno. Bisera bya kudda ku somero. Olokuba mwafunye sente z'olumbe ogenda kusasulira baganda abo mwami sali babadde asasulira. Omukyalo yabadde afuna obuzibu ne bawe. Najja n'akuba amavi ewa omwami we. So omwami we wabula. Najja n'akuba amavi ewa mukulu wa Tamale bamubuulirire. Era mwami sali n'abayita. Sigwe gusoose okugendayo. Olwaleero sigwe gusoose okugendayo. Naye muzikazi gwe. Okkiriza otya omwana okumanyira omusajja abadde aweerera n'abaana bo. Mirundi yagwamu dda myaka emeka. Mirundi abadde alina busente bwakwebezaawo nga tetulina. How do you allow your son? How do you allow your son okumanyira omuntu omwana nasikola agamba nti nze ngenze? Yes, okay. By the fact into Wamulese, you were the first person to discipline that man because he is a man. He's not a boy. Ngabuluoza. Mumaso go yes mwana o yes mwana. But this public o yomwana ine miaka si abiri musambu, abiri mwetano, abiri musambu. At 27 is a kaka kamba nalina mwana. But this is chabela na wafe. Was I behaving like that? E wafe fena tu inobu murumuru mma family. Ebyo kanso kembi komi yao. Tamale mirundi bwe bamuyite wa ham ngomwana amuvumye. Junior ne mama okamba bulye Tamale mirundi yajja lwa kubambu yali musanyufu. Yajja lwa kuwa hamisi kigondo kitiibwa. Era tiyajja kulwa mmwe yajja olw'okuba nti tasobola kwefiiriza muntu abadde amuwa kasente. Yamuwa kitiibwa olwa sente z'abadde amuwa tiyajja kubasonyiwa. Era olwave wa hamu yajivuga ajizawa kitende nagende wa mkulu wa mmwe. Na mukuru wamwe ye yali gwe bali balagedde atayipinga ebbaluwa ekugoba mu kika eno gy'owulidde ensoma n'agaana John n'agaana. Mirundi bwe yagende wa John namubuuza ebbaluwa yange eriwa gye nakugambye nti tugitwala mu kika nga yakava bw'ati ewa hamu bwe yavaayo yagenda wa John. John n'agaana ogimuwa najja n'akomawe wa muganda we nampita olwo mu kushutinga video najiwandiika kukuku najiwandiika. Rwea wa muganda webintu. Na ajimu kwasa. Ntino yiyo. Na gamba. Omwano yobwada ngamu na mvuma. Mujijeyo. Mwene muloza anti abasonyiye. Nemugena nemugulira mirundi embuzi. Mpulira antino mwagata mukone kudogo. Mbiulira. Sibiri na kebio bujulizi. Nemutuwa mirundi. Nemusale embuzi. Bumumweto ondela. Ebya dala dala. Yabikako bubisi. Na ye baruwa ya jibale kerayo. Eyo jenso mye. Nga situna tu kakweno. Kakati. Bantu mwe chichi. Leka mbabuli le. Abala wa urutalo. Nga mwe murufudu urutalo. Uruwabade. Ebi ntu biyabuli jo. Kali notu nuli la bantu mwe chisa chamali ya vayayo. Ada this country. This country is funny. Mseveni yalete mirembe, mseveni yalete mirembe. Ne chigwengere gwengere, chigwagwa. Muna ya vayo. Kisa cha Maria. Ono mwana guwa ganya zambu na bakuru baby kateva ina makuru. Tocha jibu wako bujuli zigwe. Biveko, leka kube, kwa gala kube la relevant mwevili issue. Katugende mudua lido. Checha nyizi zaba senga. Baje mu meeting mukuru wabwe yabaita ekamba bulire chali wango oyo niga wango oyo Tamale mirundi barwala abadenga arwala nga mchala wo wazana ya mujanja era nawo nakubana yabadde musajja wampaka nga yetaaga omuntu omukambwe ebyaddala omukyalo oli mukambwe mu nga naye nga amala nawo na gulogwe mulundi ogwasose mwokuba kwasa omulwadde ajjanja bibwe naafa we gwasose baganda bamwe abamu beewuunya lwaki bulijjo bwagenda mu ddwaliro avaayo ku luno teyavuddeyo nabo bakyebuuza ne baganda bamwe abamu kambayambeko abatamanyi bintu bino mirundi bwe yalwala bamujjanjabiranga waka maka ge gewazana si lwakuba talina walala na maka malala kubanga ye wabadde wa mujjanjaba naawona
kumurundi guno aba family ayechengira bakayana ne bagamba kulumurundi guno mu mutuwe fetu batumujanjaba wali rutalo abana bagamba okay kubanga omwana nabiye waliwo akasajja bakaitani bakaita ntambi bakaita ntambi ubakasajja gwe kiki binga okwagala kufuka analyst does not mean lie omwana John gwoyogerako omukyala weza na si ya muzala you speak nonsense and you think it is sense nabi akutte obutambi bwange bwe nakutte muvalo video assistant referee mbwaze ku analyzinga oba lwaki muli bagwagwa gwe ntambi lwaki oyogera ebyekisiru you are free you have freedom of speech ntambi you have freedom you can speak but speak from an informed part toina nacho manyi ne wazina yokuogera sibo nawo ina ba followers na uri de sajeri wali gamba oyo mwana John we wazana omwana we katika nkubulira ko ntambi akasimolo biographer akatono mama John ye mutabani wa tamale mirundi omukuru yamuzala tanna wasana mchala wezana era mama wa John abera London omwana ono mama wewe yamulekawo mu Uganda basulira tamale mirundi omwana kitawe nga azadde omwana ebyo byekivuuka byomanyi byetutandikiramu omukazi n'aleka omwana we mu Uganda yes mama mama ondaba sikusalira musango nange nawulira mbozi nti yasula omwana omwana tamale mirundi bwawasa omukyalo we wazana n'akwata akaana ke yali alina akataali ka bufumbo n'akaleetera omukyalo we wazana akalabirire omukyala we wazana n'akuza John yamukuza teyamuzaala n'amukuza bulungi n'amwagaliza n'amuleetera okuweererwa John alina diguli ezisukka mu bbiri alina ey'amateeka ize kanso alina ey'amafuta kakati gwe ntambi n'obwantambi oba oli lutambi lwa tadooba tegeera manyi buno obusajja ntambi ife tuli ku social media naye si kwe tulya we have jobs this is a job also it is one of the jobs ezisinga okunsasula obulungi because I was mentored by Uganda's finest kakati kumweba nazerero oluzerero yagala kwefula analyst erererere utandi kukogera byotamanyi analyzing a politics from M7 kubaye M7 akirizo kumuvuma you walk away with it na hivi no bireke don't speak nonsense sija kwera bila mama fina sija kwera bila nja kukogera ko mama fina omusajja bwamala okulwala nagenda mudwali nga bamukwasa mama wa Tamale Junior amulabirire mumanye ekyaliwo omugano ne gutandika sagala ero kwogera ku bya sente Tamale mirundi yafuuka edobo yafuuka kabeiti bakaita batya olusiringanyi famire gye bamukwasa erimu abakami ne batandika omwana yasoka kwagala kubba simu ya kitawa gemu contacts za yagala akube buli wamu natandika kuba oluseke Obaba no bobera nabo waliwo no mvubuka obagwe nawulirako ne Farida nakazibwe waliwo mvubuka Tamale Mirundi Junior ababana abo bobera nabo mulenzi bajja kuwabya you are better than them bobato kimanyi byo bireriya bya wano Kampala nebi kufudde musala nongo bomane yava mu family lipo mini nawo lyawo ategwe kankubulire omusajja oyo nga bamuteeka mu ddwaliro ebyo kambive ko bulenzi obo bunyiza ne kambuleke omusajja nga bamutwala mu ddwaliro can you imagine Niba nange muwulire basajja abali muwulire omusajja yali ku kitanda afa ebyaddaladala Tamale Mirundi yalwala n'abeeranga n'omumwa tegukyasituka ng'akubagana bukubaganyi ng'empewo bwejja emufuuwa nga balina kuleeta bulangiti ng'abiri asobole okubuguma Tamale Mirundi wakati w'obulwadde yatandika okulogootana ng'alina byalaba ng'abiraba bw'ati ng'era waliwo essaawa zaatuuka n'agamba nfa tontwala gwe kisajja gwontwalawa gwe mukazi gwontwalawa abasawo b'ekisubi nammwe mwogereeko mwajjanjaba omulwadde ne mutuuka ne mwadivayizinga n'okwadivayizinga nti bamutwaleko mu by'ekiganda Mama nkwebaza oinako je walaga oba wali ogenze kulwanirira bawo simanyi yo wagenda novesa wetanu mbimanyi era ebyo njabita ko walulwanirira mkwano gwange bwali muonyeza oba kisubi yali muonyeza oba dogoli yali muonyeza na ali kitute bwentyo omusajja yafa alogotana kakati omusajja anga alogotana akubagana amanyo tamanyi kiddako mama watamale Mirundi Junior anga agenda aleta faza bamugatene omusajja ali ku kitanda kale no ulira nonsense oba muli bakikula kimwe Mama wa Tamale Mirundi Junior. Waliwo mwalimu ebuzi zake ekibuuzo. Lwaki ekyengera tebasabayo misa? Waliwo faza gwe ba. Waliwo lifaza.
Erino kandi cheri faza Bishop Severius Nyumba mukama wange sasira naye mbafazo inamu bifaza omusajja yali muddwaliro nga awonya ayogera n'okwogera nga oluusi agira n'alwala mukazi we n'agenda alete faza amuwa amasakalamento yii bannange abakatuliki kati njogera nammwe esakalamento eriyitibwa kusiigibwa kw'abalwadde liweebwa omukatuliki agenda okufa nga yuashua omusajja pressure neziddamu nezirinnya bwe yalaba faza n'omutima ne gumugwamu mama Tamale Mirundi Junior yagenda kuleta faza ng'omusajja akyayogera bamuwe kusiigibwa kw'abalwadde kusiiga where did you get the proof that your husband was going to die kweya oba munsibe munsibe this is nina mikwano gyange ebiri egifudde neginnuma ogumu tebanzikiriza banjogerera kakati ono I must this was my friend nange ngamba abantu abali eyo nange ndi muzadde nange nyagira zaalibwa this is coming to anyone nalabya abamagye nga mugamba abasirikale nti mukole ebiraamu abamagye mwatutiisizzaamu lwaki mwadivising abasirikale bakole emiraamu waliwo ekijja kakati ntegeeza nange abasajja nange kaaga kanyina emyaka 34 mwaka gwengera kweza 35 nange nja kukola ekyange bwe kuba kufa tufe kakati kambabuuze how did you know that your husband is going to die olete faza mama woyo mwana mudwaliro bwe mba byenjogera si facts zigenda mu kikobi abantu balina obusungu basenga adamwe balina obusungu bebuuza how did you do all those things ku muganda waabwe nga mama afuta amale mirundi aleta faza bwaleta faza yajja alimbye faza mu mulwadde muyi oba yamulimbo baba ateesa simanyi oba balina bye bateesaako nti omulwadde muyi nti amulete amuwa amasakalamento that would be good ku muntu agenda okufa omusajja kyamukanga bukanzi pressure nezidamu nezirinnya wuyo yalina ebyuma wano nga bimuunuunamu amazzi mu mawugwe ekyo nno nakyo nkyeraliikirira nabagamba edda nti ijja kulindamu kakaseera kirungi mweyabiza kati kabiveeyo omusajja nga baleta faza mu amasakalamento omusajja yali alowooza nti bazze kumusabira kubanga twagendangayo ne tusaba essaala ey'obusaasizi ku ssaawa 9 zikinagendayo nasabayo essaala omulundi gumu nga tulowooza nti nno bya bukatuliki bwe twavangawo nga maama wa Tamale Junior si junior wabula maama we nga ddamu kweraga maama wa Tamale Junior ng'aleeta faza mbu faza abagatte empeta omusajja ali ku katanda afuka mu kidoli eyali yeetwala mu ttooyi ng'alina peyiro eya bbulu eri mu kitanda wansi ng'oleeta faza abagatte mu mpeta was that really the time to have a wedding bannange basajja mmwe vidiyo eno kanjijeko ne comment saagala birerya bicommentinga omusajja ng'ali mu ddwaliro ng'oleeta faza abagatte empeta mukazi gwe toyina mpisa ekyabadde mu meeting eri kye mutamanyi bamuyise bali kubanyonyola kw'ebyo junior yabadde baiza wekyo wavudde olaba nga bwe yafulumye yagambye maama jangu tugende kubanga wabaddewo kajejijeju w'ebibuuzo alina okubuuzibwa omukyalo ono how would you bring a revelant Tamale Mirundi bwe yalaba faza munga maama wa junior amulese bamuga Tamale Mirundi agenda okufa nga maama wa junior ye mukazi ow'empeta alyoka abajojobye ng'afudde how did you know that your husband is going to die how did you know I'm asking you it is me kanka asking you how did you know basajja mmwe mwegendereze ebikazi bye muyina mayumba omwo mubyegendereze aba police mwegendereze mubeera ku duty aba majje mwegendereze mubeera ku mission mubeera ku deployment ebikazi ebimu biba biplot basajja mmwe mwegendereze kujja kufa omukazi ng'aleeta faza bamugatte mbufutamene mirundi agenda okufa nga ye mukazi ow'empeta why junior don't you really think that your other brothers are questioning inclusive of Salva Kiir mubalenzi Tamale Mirundi afudde ayina omwana asembayo mwana we mu Sudan yamuzaala mu Sudan bamuyita Salva Kiir bwali bakubuuza ebigambo nga mukuze kitaawe yafa atya will you bother to explain that your mother decided to disturb a sick man nabagambye ebitundu nkaaga mu bitaano ebya Mirundi okufa byaleetebwa famire ye ate nakwogerako 2% singa tugenda deeper nakwogerako 2% why would you bring a revelant era faza naawe okijjukira Mirundi wamala okukitegeera nti no bamuleetedde faza bamuleetedde faza amugatte ng'asikayo ebigambo bibiri bye mumanyi ng'asooka awemula faza okuva ku kigere paka ku mutwe faza yeegoba yekka nga lidduka lifuluma eddwaliro lyaki ly'ekisubi
bwebe tuwe mbikolanga, bwaji angayo faza omugwenyufu. Mpozi nga faza bakulimba. Na ye, how can you decide ntio joga to muntu. Empeta mwali muziguze, wani ya liaziguze. Ntio afenga ye mkazo we empeta. Olaba social media abalegesa. Ebi ntubi no mubimanyoba mwogera buogezi paa. Olokuba ntino mwafu na emikutu. Mwagula YouTube. Atete mwina YouTube channel. 1,000 subscribers. Temuina TikTok account. Novu simu. Ne Tekno. Infini kisi hoti. Hoti teni. Ngomukazi aleta. Basajja bakulu. Ndoza mtegede. Wachi mkwano gwa mwafa. Ngabaleta faza mugate. We unye. Kakati. Kankubuze. Omusajja tamale mirundi we yafira. Ulunaku olumu lwali lwa kumeka. Lwali lwa sande. Tamale mirundi junior nga tonavuma bakitaabo baba sengabo. Jango nyonyole ku lwa mamawo. Kye kyajja mamawo mu ddwaliro. Agenda asiiga enjala. Ku lwe sande omusajja nafa ku lwokubiri. You see these people nange nyina abana n'omuzadde ziri tamale mirundi before you abuse ngatonda vuma kitawa abadde akuwerera kubanga oyo musajja govuma yalabirira jajjawo mole na matovu mirundi tamale mirundi mbagambi afudde musajja munaku ngatayina yadde 10 sente zibadde zasigala mu program nga tuzogera bwogezi. Omusajja oyo obugagga bwe gavumenti yabusaanyaawo. Era gavumenti oluvannyuma lwe yamutuma avume Kabaka. N'abaako n'ebyama byajja okutwala eri. Ne bamukozesa. Ye yamukozesa n'akkaanya ne gwe baali bavuma. Ne bamuleka mu lutalo nga ye mubi. Museveni yatamala emirundi omulimu. Era yagukola bulungi baba yavuma. Kye kituufu. Kati famire byetondera ebyo. Bamazo muwa omulimo baby obufuzo officially bayina obutakanya babwe bamala ne babutereza ne betereza omusajja yolutalo ne balumulekera ate nga tebamubulide nti owaye tubadde twakuhayalinga omutukolereko fe wafe tukiita kukolako yamukolako tubadde tukuhayalinza omutukolereko engeri gye wali omuliranye naye kati luleke rusizinge ne bamuleka mu lutalo situnagenda ku bya butambi bwa bamafia obu situnabigendako obutambi bwaba mafia obo n'abantu mirundi baba davu ani abadde mabega w'okubumuleetera situna ba kukigenda kecho factors ezatu omusajja I seek justice family ya mumuve umanyi nange nyina abaana kakati nga family yange enfukire ekizibu nga neetuga abantu benaleeta mu nsi nga nazaala bazaali mwebaniga oba twekuba ngumi tuzeekube nze mbabuulidde ate ndi mukambwe muko ennaku zino ndi mukambwe muko jampola kine kibuga na kiyingira da walwo bugana ba junior bali munkubira nze nkuwolereza nze nkumpolereza ku kize kanga kai come from a prominent family akati bakulu mirundi junior gatona bakuvuma kitaawo kuba fena tusobola okuvuma abadde akuwerera mazima awera yo Ben school fees Ben ogenda musa sulira otya school fees echana kino ekitoke walaba kikaaba maybe you don't care kubanga chose mama usi ya kizala echana ekitoke walaba kikaaba kino kiganda kya mwechi wale kitekeeru kigenda kulabirirwa kitya ngoze kubaganda bo bavuma abaina mwaka cent gwe yagwe bibuzo baganda bo basomye bali mu ministries kakati gwe kirerese yagwe bibuzo nofuna yo kas just ka chance okumanaginga social media ya minso ya landizi. Katotandi so kufuma baganda wa baina mwaka sente. Uwabu sente kwa solo za mkufa kwa chitao. Ogenda kuwele la beni okutuka nga mami salimu mvumi. Ya janjaba jajawo. Mirundi si ya bada janjaba mama we. Mwanawe salisembu ya janjaba jajawo. Ya mlete Kampala. Ya mkola vichi. Mirundi ya bada mwavu nga ya vula. Nga taina sente zituwala ya de mama we. Nga chimuruma. Ngeleba malumu janjaba wa mula vila. Are you going to get the money zi janjaba jajawo? Ngo mazo kufuma msajoyo. Jango nyonyola abantu mirundi yaina ekigambo kye yayogera ku lwe sande ayo ekigambo kye yayogera kyebulireko mu family mama wali okasituka ave mu ddwaliro mama wo mu ddwaliro yavaayo ku lwe sande mirundi yafalwa kubi how sure was she that her husband is going to die nagenda mu saluni nasibaka vili nasongola n'enjala notunulira bwe mbanga yo n'omukazi gwe musanga n'enjala za enjala ensongole mukufa kwange muzirumyangako magalo
nga kyagenze ne kisongola enjala muzijangako ne magalo abakungubazi ogwo mulimo nguwadde omukungubazi omu nkumanyi ogwo mulimo bwe nfanga nyina mukwano gwange gwe ngulamira mukwano gwange twasoba fena divoshi mukwano gwange nkulamira omulimo gw'okugyako mukazi wange yena alisongola enjala nga nfudde nazisiiga ozirumyangako magalo twakola fena wapasa ikeyo divoshi ogwo ogukwasiza come and explain how your mother knew that her husband was going to die. She left the hospital yakayanira okujjanjabwa omuntu namujjanjaba wabula ye kiki ekyafulumya mama omudwali olwesale emirundi naafa olwokubiri mama wo naagenda as a planned muki mweyita ba planned baki netunulira ebintu omwana ayogedde mufe tuli baifoni mwe muli baki evidiyo eno enewenze nagikutte temutunulira byabyagi nemisege byegyogera muba planned biki. How do you nominate yourself? Nze nali nazaala ebimu ku byana ebyo ebyana ebyo nali baddeko kyenkola nga sinnafa we nominating otya okubeera omusika unless vayo kiklarifying omusajja ebyamutta omukazi asaba bintu omwana yoyita musika omusajja akyali mulamu wabula mulwadde ali mu ddwaliro omwana ali ku vidiyo nze musika maama ali mu ddwaliro mpe ebintu alese faza batugatte nga lwaki tofa pressure y'omusajja nekka baagi mujjanjaba newo nekirala Ekiddukiro kyoyo ali mu wetavu yegwo musutiwa tuyayo.